Kale balamseza mwebale nyo kubanga tumutuliziganya nsubira mwele bulungi. Mwebale kubira yo. Waliwo obutakanya obweyongedde mu bwakabaka bwa Bungereza. Katunyumyemu katono kubanga banji mwabadde mwebuuza nti lwaki Bungereza esawa zino erinnyo mu mawulire olw'okuba nti obwakabaka bwabwe bwongedde okubanga bweyuzaamu n'okwongera okufuuka obunafu ennyo eri ensi yonna nga ensi yonna ebutunulidde bwabutaddeko nnyo amaaso. Ate teri kyase kukyankalanya bwakabaka buno n'okwongera okubunafu ennyo nga interview omukyala amanyikiddwa nga Oprah Winfrey gwe naakamala oluvannyumizaako gye yatadde. Kumanya abazungu bafuna ssente mu bintu byabwe nga sinaba kugenda kukubuulira exactly what happened. Omukyala ono Oprah Winfrey yafuna omukisa n'interviewinga abalangira be Bungereza bano, omulangira Prince Harry ssaako ne mukyala we Meghan Markle. Meghan Markle ono mumanyi mukyala America muzanyi wa film abali mu America eyo gye baddukidde. Omukyala ono yagenze n'ayindaba interviewinga n'akola interview y'amaanyi eyabadde ena okubanga eyita ku mukutu gwe ogwa Oprah Winfrey Network. Naye oluvannyuma bannaffe aba CBS sigambe ya Buganda CBS ya America TV negula rights nemugulako interview. Kani imagine n'okola interview wano TV nejja negigugula kandi bakituuka ddi awo. Kebanji okubeera star bamuguzeeko interview obukadde musanvu obwa dola aba CBS ne bagiteeka ku TV yaabwe. Ate ng'ekyaliko episode kubanga interview yabadde ya saawa 3 n'eddakiika nga 20 interview mpanvu abadde community mwagirabye ate ejja kwongera featuring ne kugundi eddaka awo. Mugirinde masejja ebintu byafuuka bya Global Network mulabe engeri emboozi n'ennyuvu eyabadde wakati w'omukyala Meghan Markle Prince Harry ako n'omukyala Oprah Winfrey eyabadde agezaako kubanga aba interviewinga. Ekyo tuli kyogerako obwogezi kati emboozi evaawa n'obuzibu buvaawa. Obuzibu bw'obusosoze bwe businze okubanga bukyankalanya ebintu bina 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 n'amaanyi g'omukwano. Omukyala Meghan Markle mukyala muddugavu mukyala muzungu ne ayina omusaayi omuddugavu. Omukyala omuzannyi wa filimu America eyasalawo okugwa mu mukwano n'omulangira wa Bungereza amanyikiddwa nga Prince Harry era oluvannyuma n'embaga yabaawo buli kimu ne kiggwa. Wabula okuva omukyala oyo yayagala Prince Harry bangi mu Bungereza olw'okuba nti obusosoze mu bazungu newankubadde bagenda ne batubulizabulizaako naye obusosoze racism mu nsi yonna tevangawo. Abazungu bakyatwala abaddugavu nga race ya wansi ennyo era ng'obusuze bukyoleka mu bintu bingi nnyo. Omukyala ono nakwadde omukwano gwaliwo naye bangi tebakyagala Harry kuwasa mukyala muddugavu nga tebaagala kukwata musaayi gw'Abafirika kugutobeka mu bwakabaka bwa Bungereza. Ekyo kyali vivid okubeerera olunaku omukyala ono yafumbirwa Prince Harry. Naye balina okwebuzaabuza nga tebalina kyakikolera, balina okukirekawo kibanyigire munda wabula bangi baali tebakkaanyizza. Kino nno kyongera okuwoleka kiddiro ddala ddala emabega okuva ku byafaayo by'omukulu omugenzi omukyala era omumbejja Princess Diana mu bujjukire omukyalo yafa mu 1997 oluvannyuma lw'okugwa kabenje e Bufalansa wano. Omukyalo oyo naye emivuyo gye n'ebyafaayo n'ebigobererwa n'ababisomera mu baasa booleka bagamba nti okufa kwe teyeefiira. Abamu ku bantu bategeeza nti okufa kuno omukyala kwali kupange kubanga baali tebaagala ayingize omusaayi omuddugavu ogw'omuwalabu gwe bayitanga omuwalabu gwe bamuyitanga Fayed Dodi omu ku batabani. Waliwo omusajja omugagga e Bungereza awo bamuyita Muhammad erinnya ndirabidde naye yayita atawo n'omwana Fayed. Munnange Princess Diana yali yeegulira erinnya mu kubeera nti akolagana nnyo n'abantu ba wansi. Princess Diana yali yeegulira erinnya mu kulwanyisa asirimu. Princess Diana yali akoze erinnya mu kuretinga ng'ebintu by'okwatagana n'obwakabaka abiggyemu engalo. Munnange omukyalo ono olw'okuba yasazaawo afumbirwe omusajja omuwarabu Fayed Dodi munnange tekyabasanyusa Abangereza era waliwo emboozi zigambirwa nti bamupangira olukwe kubanga bamusako bannamawulire abageza kumugobera ebisebe bakuba ebifaanani ekyamuviirako okufuna akabenje. Ekintu ekyo kigenda ddala mabega ekirondola mwana mulenzi ono Prince Harry ne famire ye. Kati oli era oli Princess Diana ye maama ono omulenzi era ono azaala abaana babiri okuli ne William ono yakamala okuwasa juzi William y'omu ku baana abali mu gundi awo era nga natabwe Charles. Munnange gye byatandikira bino ebintu mbibanyonyodde nti obutakkanya bwava dda. Bannabangereza baali tebaagala sitiiru muddugavu omuwarabu kuyingira mu famire eno.
Ero mchalo yafa mungeda tigiriki kaptu nao echalo miyamantu omutwe. Chechi mutabani uchechamtu useko. Okubanga yasobola okubanga avayo na asalawo ayagala omukyalo omuddugavu Meghan Markle ekitaasa nsa stilu abangereza bangi obutakkanya ne butandikirawo okusinziira ku interview omukyalo ono gye yakoze ne ono omukyala Meghan Markle gye yakoze ne Oprah Winfrey aina statement gye yagedde n'agamba nti bwe yali amaze okubanga afumbirwa Prince Harry bungereza baamulaga nti bamwagala ne bamukolera n'embaga ey'amaanyi ennyo nebamuwa n'ekitiibwa ekinene nnyo ekya Duchess kye bamukwasa ng'alowooza nti bamwagala nnyo wabula okutuuka mu makkati g'olugendo we yawulira abamu we yalumika abamu ku bantu abali mu Bwakabaka ab'enjawulo bwe baavayo ne bavumirira ekyolubuto lwe yalina olw'emyezi etaano olwa mutabani we Ache nga bagamba nti kyali kigenda kufaanana bulala bubi nnyo nga omukyala Meghan Markle azadde omwana omuddugavu baamuvumirira yagamba yawulira nti yawulira nga bamugeya n'alumika nti tebaali basanyufu ab'omu Bwakabaka abamu ku bantu batayagadde kwatukiza amannya gaabwe nga bagamba nti baali bewunya nnyo era baali banyiikavu olw'okulaba omwana Meghan Markle omukyalo n'omuddugavu yali agenda okuzaala engeri yali agenda okufaananamu kati nga batya omusaayi omuddugavu okwetobeka mu Bwakabaka bwe London obwa Buckingham ekyo omukyalo n'agamba kyamunyiiza jamu isabu binyo nasalawo agambe bawe Prince Harry amgaye tibunange situka tuge tubere ku buko mu America e California kubanga no mchala mu America jazalwa ero bulambo wa America naje butambulide namga aguntu ve mu Bwakabaka kuno tubwabulide ngande mama we Princess Diana berat artist achitegese kubanga neye by the time ya fira oloko bali bamuganye kubanga afumbirwa gana bamulemesa okufumbirwa Fayed Dodi neye yali yasalawo asalawo ayabulide obwa Bwakabaka bwa Bungereza abangereza kibaki shebalaba nga kyakigenda kubasuulira erinnya alisembe kyakigenda kufuula omukyalo ono Princess Diana ow'enjawulo ennyo abenga Bwakabaka ate kikutadde wansi nono Prince Harry okuva omukyala bwe yawulira ekyo nti omutabani we Ache baali bamubodde ng'azaalina mu lubuto n'agamba Harry tuve mu Bwakabaka buno tugenda nga okubanga tuddukanya obulamu bwaffe ekigambo Harry olw'amaanyi g'omukwano kiyawuliriza ku lw'omukyalo Meghan Markle nakkiriziga n'amugamba tugende oba tugenda era bwato Princess Harry Prince Harry omulangira ono yasaba kitaawe Charles n'amugamba njagala Bwakabaka mbwesonyiwe mbe nga sikyalina nkolagana na muntu sigazeru musaayi wabula nga sikyali muntu kitaawe kyatawakanya n'amugamba mutabani oba osaze okuva mu Bwakabaka genda wabula ebyaddirira tebyali byangu teyakimugamba mutima mulungi Charles bw'ata mutabani we Prince Harry n'amugamba nkutadde ogenda okola ebyoyagala yalekerawo yaripootinga ewa Queen n'amugamba munnange omuzzukulu omulaba Obwakabaka abuvaamu ko Queen ate kiki era okuva olwo obutakkanya bwatandika wakati wa Harry ne taata we ne Queen era bagenda okumaliza nga Harry bino amanga takyabifuna Harry yatuuka ekiseera nga takyasobola kubanga afuna takyafuna sente za mmere abantu nga bano nga beesiimenya takyafuna sente takyafuna kintu kyonna takyawogera na Queen essimu za kitaye batuuka ne bazijjako kasaba tukese ne banga tebatte kasaba Queen yamanya nti omuzzukulu agenda balekerawo okubawa esente z'okulya esimu yaabwe Queen yalekerawo okugikwata yalekerawo okubanga ayogera ntaata we Charles olw'okuba asazeewo ayabulire waki Obwakabaka buno omukyala Meghan Markle bwe yamala okulaga nti takyalina interest mu kwera mu Bwakabaka kigambibwa nti passport ye red passport eyaba diplomat gye balina okukozesa ngeya Bungereza yamujibwako permit ye yamujibwako n'abanga takyakkirizibwa nakulya mu restaurant ya Bay mu nsi yonna wayagadde kulya nga alina kumala kukuba simu na kusaba lukusa era bamugamba nti toyina kuddamu kulya mu restaurant yonna azironga ze mmere mu Bwakabaka ekyalimu era nga alina kulya ku mmere ya Paris e Buckingham n'abanga takyalina access ku kintu kyonna kyonna kwe kwongera okunyiga n'agamba nti owaye katugende kino ne ekyokubanga bagenda ne interview ne yasasanye musiona yasatiza nnyo Queen we Bungereza Queen ku myaka 94 ne bawe omulangira we 94 ali obubi ali ku ndiri yatuza mangu lukiiko omwabadde Prince William omwabadde Charles n'abasigada bangu bakunga batonto no Bwakabaka bazoko banga bade discussing ku nsonga y'omuzzukulu nga bavumirira n'omuzzukulu okubaswaza ekimuntu yayogedde ebigambo bya we Bwakabaka era n'abangereza abamu bali bakaswa basaba abavubuka bano Prince William Prince Harry saako ne munne bajjibweko
ebitiibwa ebalina ng'ekya Duke ekyatumibwa Prince Harry saako n'ekya Duchess of Sussex kye baatuuma omukyala abayikiddwa nga Meghan Markle. Ah, Meghan Markle n'agenda okufumbirwa omulangira ono ng'alina ebizibu bingi nnyo. Yali yazaalako Rede, simanyi oba musango omuntu okuzaalako. Ekyokubiri yali muddugavu, tebakisiima. Ekyokusatu balaba nga si kirasi ya kufumbirwa mulangira kubanga yali muzanyi wa firimu. Bamukisingira mu public bingi bingi abantu bangi tebasiima kukola ki, tebasiima ku mukwano gw'abantu okubeerawo. Guno nno si gwe mulundi ogusoose obwakabaka bwemungereza nga buswala. Ne bwankubadde omulundi guno ate gwaswadde nnyo, nende 97 gwaswala ku kufa kw'omukyala Princess Diana. Okufa kw'omukyala Princess Diana kwaswaza nnyo obwakabaka buno nga bulaga nti mutuufu si bulambulukufu era nga bukyakkiriza mitu bya racism kubanga bwekibanga racism bwebamu kulembera omugoba era bwemugamba nti racism yaggwayo, lwaki abantu abatali ba musaayi gwammwe mugaana okubayingiza mu bwakabaka? Kubanga abazungu bano bavumirira nnyo abawalabu nti ba racist nnyo, naye ate bo ba racist ekisuse kubanga bo abakivumirira nabo tebakyagala. Omuwarabu Dodi baamugaana okuyingira mu bwakabaka, noono yennyini Meghan Markle yabuyingira kifuba ddembe, naye naye era omulaba bamaliza banyigiriza mpaka lwebasobodde okuba nga bafuluma. Era okuswala okula kwali mu 1936 oluvannyuma lwakabaka waabwe amanyikiddwa nga Edward VIII bwe yasuulawo entebe nga bunokera ku makya n'owulira nti Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Namulondo agisuddewo wali. Kati Kabaka wa Bungereza mu 1936 yasuulawo entebe olw'okuba nga baamugana okuwasa omukyala Wallis Wilfrid Simpson yali Amerika, baamugamba togenda muwasa ono olw'okuba nti yali yawukana ne bbaawe nga yali yafumbirwako n'ayawukana ne bbaawe. Abangereza ne bamugamba mukulu, funa omukazi omulala omuto togenda kuwasa ko Kabaka entebe kangisuulewo. Era bw'atyo n'asobola kubanga yabaagulira ne bamusikiza mutowe amayikiddwa nga George Albert, mutowe amayikiddwa nga Albert yafuuka George ow'omukaaga. So kati story ya Bungereza went briefly bweri abadde baagala okugimanya ka registered about it okwabadde omukyala Clare Lopez ne mami wange omulungi ali Bungereza awo nawe abadde interested mukyala Barbara Kyolaba okwagala okumanya what is really happening n'abasigadde baagala okugimanya okugibavuunuliramu kakati ntini tusobola okuba nga tugibavuunulira. Tukyalinda ka episode eddako ey'omukyala Oprah Winfrey akasatira ku yaleese Bungereza okugenda kubanga yayasiza ebyama ebyabadde Bungereza. Bungereza eno ekikwatako nnyo olw'ensonga nti tuginako ebyafaayo. Bungereza yafuga Uganda Commonwealth era buli kimu ekikwatagana ku by'obufuzi byaffe byanfuna Bungereza. Tusomera mu lulimi lwabwe, tutambulira ku byansoma yaabwe, obulamu tubeera mu bwabangereza. Batuinako control nene nnyo kabere bwa Kabaka obwaffe obwa wano babuinamu control ya amaanyi nti n'obwakabaka ebwagwira emabega kaawo obote nga buyugumiza era abalangira bonna abaali ebiseera ebyo baddukira Bungereza era gye bawangaliranga. Okitegedde, so batuinamu omukono omunene okuva mu gavumenti eyawaggulu okutuuka mu bwakabaka ddala ono bwa wansi. So n'olwekyo ensonga bwe zito bwe ziri musobola okuba nga mwongedde okuzitegeera, naye ng'omuddugavu ayongedde okuyuzaayuza obwakabaka buno obwa Bungereza era nga tumanyi nje binaakoma. Akasatiro kakyali kangi, crisis y'amaanyi nnyo mu bwakabaka kuba n'amaanyi agangenzebwa Sir Emmanuel.